Abalungi ensanyusa obbalaba mwebale kujja Mukama yebale bakuuma era ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza. Leero nkedde kuba eggulo natuuse leeti katumale okukubamu wano oluyimba wakiri tusinzeeyo Mukama omwoyo ake wakiri oyo ayita mu kibiina n'omukono gwe oguwonya akutte n'ekitala mu ngalo buli mulabe wamukankana wandika emikono waggulu omusabe akusumulule Batimayo teyasirika bwe yawulira nti oyo ayita omwoyo we iwano kati lolera iwano tuufu Mukama yantereeza era mpulira bulungi mukwano webale kunsabira. Wabula bannange. Now abalungi ensanyuse okubalaba Mukama yeebale okuba nkuumira n'okubatuusa ekiseera kino nga gye muli balamu. Leero nkutta obudde eggulo natuuse leeti nabadde bize leero nyanguye ngambye kankere nsobole okusasula eddakiika za jjo. Mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mbalamusizza mwebale kujja mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abaisiraamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Feel at Jesus, feel at home. Muwulire emirembe mu kifo kino mu linnya lya Yesu. Now ebintu bingi nnyo ebiri waka njagala kuyita mu bwangu. Olulala ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omunaana omwaka ogwa 2021 ndi ku sipiidi bw'otawuliriza nnyo waliwo by'otajja kuwulira okujjako nga vidiyo jjagiddamu omulundi ogwokubiri. Ndi ku sipiidi kuba ebyokwogerako bingi nnyo. Abalwadde tubasabira Mukama abawonye, abayita mu mbeera ez'enjawulo tetusobola kulema kubasabira, tubasabira paka nga Mukama embeera agikyusizza ne mutereera oba ffenna ne tutereera. Njagala kwebaza Katonda olwa vidiyo y'eggulo mwagitambuza mwagitegedde response nziwulira. Mwebale nnyo mwebalire ddala mwongere okuvuga message eyo etambule nga bulijjo. Mukama bawe omukisa. Aba YouTube bakyalinamuko obuzibu naye okutandika nga lumu
kisobola okukyuka mu zino ennaku zonna tugenda kunyigirizibwamu naye kisobola okukoma nga 3 tusobole okuba nga guli omwezi ogujja tujja kuba tukitereezezza Katonda nga bwali omulamu okusinziira ku admin wange bw'ati bwe yaŋŋambye kuba ngenda kumumiitinga. Admin operatingira a distance from me but tugenda kusinkana mu nnaku ezo kati kutandika nga lumu tugenda kuba tubitereeza kuba ebikyagaanye bisana nga tuli wamu tubitereerereze wamu then tubenga ebintu tubikola bulungi. So okutandika nga lumu mugenda kuddamu okufuna n'aba YouTube ng'olugimala wano nga ngiteekayo wali ku YouTube ng'ekyo nakyo tukimala. So kamala okusinkana admin wange ebimu yabinsinga ate andi wala. Ntandikirewa bingi nnyo ebiri ewaka. President waffe yayogedde eggulo mwamuwulidde. Speech ya president tesaana interpretation. One ayogera mazima ebintu bye tebirinamu tetusibi bw'oba wabaddeko okujjako nga wamiisinze miisinge bw'oba wagimiisinze ddayo ogirabe. Kati njogere ki nga buli kimu yakinnyonnyodde? Kakati njiddemu kingi-interpretinga entya kuba ye si munnanfuusi. Eya Museveni tujja ne tugi-interpretinga kubanga erimu obunnanfuusi. Esaana kugitunuulira nnyo otegere kino yabadde ategeeza ki. President waffe His Excellency Kyagulanyi ali transparent alinga katimba kansiri oyimirira eno n'olaba eri kyayogedde kiba kyekyo. So sina kyensobola gamba nti ngi-interpreting mwagiwulidde yagimiisinze ddayo ogiwulire era bw'oba wagimiisinze wamiisinze nnyo simanyi kikyoliko. So sisobola kuddamu nti njiddemu yonna okujanalyzinga bye yayogedde bwe biri. Ntandikirewa ebya Tikyalumbuye mubiwulidde mubirabye. Omusajja oli yemu avuddeyo n'agamba tabagambangako nti Lumbuye ali Uganda. Oli yemu agambye munkwate bulungi newankubadde nga ebyenda biri mu mutwe obwongo buli mu lubuto. Bino bigambo bye sibagambangako nti Lumbuye ali Uganda. Nabagamba is supposed to be deported. Is not deported yet. Is still in Turkey. But tukyayogerezeganya to make sure that bamudeportinga. Nabagamba he is supposed to be deported. Nabagamba nze nagenda ne Lumbuye we Turkey. Kati mmwe abamu owamwe bamutta, abalala owamwe ali ggulu, abalala owamwe tali ggulu ali Uganda kubanga eri abatugamba tatuukanga Uganda ali ggulu. Uganda teyatuuka naye ali ggulu. Kati ekyo kyannema okutegeera. Kati wano buli omu alinako Lumbuye owuwe. Owange ali Turkey, owange owooli emu akyali Turkey. Kati mwe mumanyi owammwe gyali. Ekyo sikimaze. Tikyalumbuye ajja kuvaayo. Ekyo kyembakakasa yonna gyali ajja kuvaayo. Ebintu ebimu waliwo omuntu omu omusabi munnaffe. Waliwo ebintu ebimu nga tebisaana kwogera nga tusaana tubirinde bimala okukula kuba ate bwe tubyogera nga bimaze oyitawo mujja gamba pastor kito wabyogera naye ebimu ate biba tebisaana kuyogera nga tebinnaba kutuuka. N'abagenda mu basamize bagenda ne babuuza naye ate naffe tulina gwe tubuuza. Ebimu kambireke mujja kunsonyiwa ndibibabuulira nti luli nali ntegeeza kino nga bwe nababuulira luli ekya Bebe Cool. Nabagamba kinjokereza ebbanga. Bebe Cool ayinza okufa nga tazeeyo kulinnya nnyonyi. Mumanye ebbanga lye kinjokereza okutuuka okujja kibagamba. So n'ekyo kye mbadde ngenda obbagamba ndikibabuulira. Mumbuuzanga wali oŋŋamba nti omusabi yalaba ki, ndikibabuulira. So ekyo kankireke. Sijja kukyogerawo wano ssaawa zino. Now bingi nnyo ebiri ewaka. Njagala genda ndi ku continuation ya video y'eggulo. Eno part 2 yaayo newankubadde ekyawandiikibwa kirala. Kwata peni n'olupapula amini ne notebook twagana okuwandika ku lupapula. Peni n'ekitabo kyoba ne notebook owandiike ekitabo ky'ekyamateeka essuula esooka. Tugenda kuva ku lunyiriro lwa 27 tumalireyo ddala wansi ku lunyiriro lwa 4
mumeka musatu mumeka olumaleyo lwonna. So mbadde nkomye kulwana naye ekkirira ddala ojja gimalayo essuula eyo. So tuvudde ku 27 tukkirire ekyamateeka essuula esooka okuva ku linnyo 27. Biri ebya waggulu ebiri ku gundi nja binnyonnyola nzije tuyambazeemu zino ennyiriri tumaleyo, era nazo ngenda kusomamu zimu na zimu tusobole okubanga nga twanguwa, wabula gumwe mu concentrating musome bayibuli yammwe mujja bitegera okusinga bwe nnaabinnyonnyola. Nze wano ndiwo ku sisobola bannyonnyola byonna bimalayo, naye bw'onoowulira byennyinnyonnyodde ddayo osome ekyawandiikibwa osabe Omwoyo Omutukuvu ye musomesa w'abasomesa ajja kusomesa ebbayibuli. Waliwo abantu abakomawo mu kabokisi ne bagamba pasita ate kino nakitegedde nnyo wakinnyonnyodde bwoti kati nze ate bwe kiti bwe kiri. Yes, ekyawandiikibwa kyajja abantu bakikutte omukyala ngambye ebiwundu biri ku mitima gyaffe, abamu tebiri ku mubiri kuno naye omutima gwavunda guliko amabwa amavundu. So mbeebaza kubanga muddayo ne musoma ebyawandiikibwa bino, Mukama abawe omukisa. Waliwo bingi ebiri ewaka, eky'Abafghanistan kifuuse eky'Abafghanistan naye tekibika tikyalumbuye. I repeat, tikyalumbuye okubanga akyali Turkey kitegeeza kutaasibwa. Yes, temugeza ne muva ku kintu kya tikyalumbuye, naye gundi yonna abaami abavubuka bagenze ku bawala b'Abafghanistan. Era waliwo omu gwe balaze ng'ayigiriza omuzungu pikipiki ng'omulenzi wa bodaboda ayigiriza omuwala omuzungu bodaboda okugivuga, ne bakateekayo katambudde bagambye maama ono yewo omukisa asoose okuyigiriza omuwala Omupakisitaani bodaboda, wabula musajja gw'oli wa mukisa. Buli omu agamba simanyi tufune ku bawala Abafghani, simanyi bo balabika tebagala transport, balabika bo banjawulo, balabika bo banaasinga wano. Mwekamba buulire waliwo debate ebadde eri waffe ku church ku Prayer Warriors. Tubeera mu debate ya bintu bibiri, nsi yaffe ne Katonda. Omwana omuwala alina ekintu kyayogedde ku page n'agamba mulaba Abannayuganda okwaniriza nga basoosowaza kuwaniriza bawala Abafghanistan, simanyi babazaalemu. Ekyo ekintu kinene. Ngenzo agambye ekibi kyakula e Uganda tudde mu maaso ga Katonda, otherwise tuli bubi. Nenzijukira Lutti, abasajja bakyala ewa Lutti nga bamalayika. Abasajja b'omu Sodoma ne bajja ewa Lutti ne bamugamba tuwa abasajja abayingidde wano tubasiyage. Lutti n'abagamba banneemu ekintu kyemukola mukimanyi, wakirikamba we bawala bange. Nyinawo wano omuwala bamuyita Nabaggala, kirikamba we Nabaggala Silivia. Ne bagamba nedda ffe tetwagala bawala, twagala bano abasajja abayingidde wano. Lutti n'ababuuza mu kyemukola mukimanyi, be mwogerako mubamanyi, ffe tetwagala kumanya, tuwa abasajja bano. Bo baselebratinga kisiyaga, Bannayuganda baselebratinga kuzaala mu bawala Bafghanistan. Mwe eyo leka nveeyo. Nina essanyu lingi programu y'eggulo gye nakoze, kano leka nkayiseewo ndyoke ngende ntandika obubaka. Nabadde ndi ekiro nga mpumuddemu, nabadde nantera okuwumula, omuntu omu nankubira yabadde London. Nangamba mwana gwe otera okuyogera nti oli weebuwama nga simanyi nti nange ndi weebuwama konzewa. Nangamba nze nakutegedde gwe mwana gwe nti otya tie wayogedde ku Muzeeyi Katongole, ono yankubidde ali London. Nangamba wayogedde ku Muzeeyi Katongole, oyo musajja mumanyi Katongole ye taatawo nti ye. Nagamba bannange gwe oyo omusajja bwe mulaba nze nziruka, omusajja yakyaliyo konze gyali. Nangamba yeggwe mwana konze yenze. Nagamba oyo omusajja yankubidde leka mwogereko wano katono. Omanya abagagga b'eggombolola y'ebuwama, famire yonna ngagga nga zinunula ne bwekutula omugu wa waka, manyi weesobola okulya emmere y'abantu ng'ewaabwe tesobola kukyamayo. Ne weeba nte bino ente bye ziwagula ne zidduka ne zidda eno ne zidde nga teyinza kuyingira mu kibanja kyabwe. Omanya abagagga ab'eggombolola buli avaayo mugagga, ewaabwe buli avaayo mugagga. Omwavu wakiri ng'alina pick-up
hey nanga ndi mutabani wa gundi musajja yali ayina emmotoka erima yali ayina ente we nasoko kuli ekigambo nusu bulaya mumanyizi nusu bulaya nga ina zinusu bulaya kitaawe nangamba nze mutabani wa gundi konze naye nga naye ate yeewuunya katongole gyali ekyo yakyogedde empola tamuwulira ne mugamba gyali n'agamba oyo omusajja nze bwe mulaba siyimirira waali so nebaza katonda sebo era yanneetolooza bw'ati nanzizaayo ewaabwe ekyo kye neebaliza katonda lulinga tetulinnyayo naye wamanze nebaza katonda eyamungasseeko yaŋŋambye oyo omusajja katongole bw'omulaba dduka ne mugaa kati no nze nakula naye naŋŋamba naye oli musajja so nebaza katonda nti ku programu kuno kuliko abatandise okummanya ng'oggyeko ba obs ne ba ogis abawakiso ss ate ntandise n'okufuna ba caromenti ali London yaŋŋamba nze najja wano emyaka mingi emabega naye katongole gyali konze gyali nebaza katonda olwekyo now tutandike programu eyo mpitiddeyo buyitizi 1 mmwe bannayuganda waliwo ebintu ebiringa ebyokusaaga topiki tukyaliko kutwala eggwanga lyaffe okulijja ku bannansi okuliwa abagwira eyo ye yabadde topiki twabeeranga ne zinunula yabeerangawo zinunula kakati John nawunzise nabadde mbagamba Museveni si waffe by the way waliwo ensonga ezireetera abantu okubeera ababundabunda si ntalo zokka mbu mu Uganda temuliimu lutalo olwo bannayuganda tetulimu John Museveni yagambye bannayuganda tebabundabunda kyovulaba tetulina babunzibunzi waliwo ebintu olutalo lwokka si lwe luleeta barefugee mu ggwanga nti omuntu okusenguka okuva mu ggwanga ly'okugenda okunoonya obubudamu nti noluba lutalo lwokka nedda waliwo ensonga nnyingi waliwo kye bayita natural disasters Museveni is amanga za natural disaster. Yes, to the people of Uganda Museveni is a natural disaster. Museveni himself and his leadership waliwo omuntu yaneebaziza yaŋŋambye gwe webale nnyo webale ddala okutusomesa mu lulimi lwe tumanyi ate n'ogattamu oluzungu oluzibu ennyo okutegeera bannange katwaliro nsobola okusalawo nembulira mu luzungu lwokka za English. Museveni is a natural disaster to the people of Uganda. Yes, that's why tusaasaanidde amawanga gonna all over the world. Do you know why? Kubange waka waliyo natural disaster which is Museveni. Museveni si waffe kyonna kibagambye eggulo. His Excellency jjo yakyogedde n'angamba bwe yabadde ayogera yagambye bw'ati abamu ku batufuga bonna abangi ku bo si baffe. He confirmed my point yange. His Excellency yagiconfirminze ekiro Busula n'akwata ku mumwa n'agamba akyogedde. Yes, Hamanga Zem is the president, he is the Museveni. By the way, he is not our president. Newankubadde nga yewaŋŋamya mu buyinza. I can call him Jajja because ali mu myaka jajja wange. Yes, ku 97 asobola okuzaala mwami Katongole. So I can call him Jajja nga empisa ya Buganda bweri. But he's not my president. Wakichenga iranza ababodaboda nabagamba 2016 Museveni bwalayira tagenda kunfuga lwe yalayira lwe nakola interview ku Middle East company yawe emuyenga Museveni lwalayira 2016 mu Gwokutaano nga 3 nga 27 lwe nakola interview endeeta wano mu Gwomukaaga nga 21 n'ennyonyi ne 2016 n'enzija wano nagamba nze tajja kunfuga era Museveni tajja kunfugako. Yes. So is among the natural disasters in Uganda. Era ba refugees abali eno. Museveni is the problem. Mbagambye sinza kudda mu speech ya His Excellency Kyagulanyi Wai kubanga yabadde open nga tesana kunnyonnyola ebya Museveni bye bisaana okunyonnyola kubanga bibeera bikweke abayina obuntu bwe yeekweseemu bwe tuba twagala okujjayo tubuteeke ku ngulu. Museveni si waffe. Museveni si waffe. Kyova olaba
ye Museveni bwe yali gye yatubuulira obubi bwa Amini n'atugamba Amini mubi nnyo nnyo era ne tutegeera nti Amini mubi. Kati Museveni singa abaddemu amagezi ng'ayinamu kye bakiyita conscious. Nfunye ekigambo ekirungi ate omanye nasoma Oluzungu. Senga conscious ya Museveni ebadde ekola. Conscious nkinyonyola ntya kwata kimanyi. Waliwo w'obeerawo n'owulira ekintu obulumi oba okwebuulirira bana simanyi bwe nnyinza kinyonyola conscious genda okinoonye mu dictionary oba obuntu oba ensa mu Luganda bagiyita nsa. Conscious bagiyita nsa ng'alimu ensa. Museveni yandibadde yeebuuza bw'abanga Amini yali mubi nga bwe nayogera oba nga bwe baamubulandinga oba ensi nga bwe mumanyi nga Amini yali mubi okutuuka nga kati bannayuganda bagamba waakiri Amini yaba atufuga bwe nandibadde ndimu ensa nga nze Museveni I just resign. Nkola record kubanga ku bubi Museveni talina lwakola n'obwe bamuyita okusaba tayinza kusaba n'atayogera ku linnya Amini. Museveni ne bamuyita ku mbaga Museveni ne bamuyita mu kuziika njogere ki. Museveni ne bwabeera mu tureke gye yagenda okusamira tayinza kwogera n'atayogera ku bubi bwa Amini. Naye kati bannayuganda bamugamba twagala Amini siggwe. Kati omuntu alina conscious ng'alina conscious ye ng'ekola yalibadde agamba bwe mba ntuuse ku kuba omubi okusinga Amini nze ndizayininze. Amini yali alina conscious yakola bw'ati. Russia gendo labe history. Russia ne Tripoli Libya bamugamba tosetula kigere tovaawo tuweereza kati omusaada help tukuweereza help kati tositula kigere Uganda we are coming. N'abagamba no bannayuganda omusayi gugenda kuyiika mungi consciousness. Conscious yeekola yagamba no temujja muleke nze mba ngenda kubanga bannayuganda bagenda kufa bangi. Okitegedde Museveni gwayita dictator Amini agamba omusayi gw'abannayuganda gugenda kuyiika mungi muleke nze mba ngenda naye Uganda kigenda gitwalira emyaka 10 okufuna omukulembeze alinga nze. Dictator alina conscious ono agamba mbu ali mu democracy asobola okulagira ku mulembe guno n'abagamba mugende mu bakuba amasasi buli mulambo mugujjeewo. Abasajja ne bayingira Kampala ne bakuba abantu amasasi gwe batta gwe batikka kabangali. Owulira strategy eyo njogera ku kwekalakasa kwa November omwaka oguwedde 18 terulyerabirwa. Abasajja batambulanga nga bazze kutta ng'emabega balina loole eriko ekitundubaali mulowooza mulimu amagye ng'ekitundubaali bakibiseko gwe bakuba essasi gwe bajjawo gwe bakuba essasi gwe balondawo ne batta abantu 200+ bo batugamba kana simanya 57 waliwo ekitongole ekimu kigamba over 100 abantu bali gendo tikyalumbuye yalina ripooti entuufu. Amini yagamba omusayi gw'abannayuganda gugenda kuyiika mbivuddemu. Bakugamba Russia yali emaze ennyonyi ng'esituka n'abagamba no. Gaddafi namugamba tova abaana n'agamba abasajja bangi kubanga kinneetaagisa abo okusinziira ku nnamba yaabwe omusirikale wange ayimirira mu bali 6. Kati nammwe ne bwe munaleeta kituufu olw'okuba muli bamutendera gwa waggulu tusobola odduwangula but Ugandans bagenda kuyiwa omusayi mungi nkivuddemu. Amini n'alinya n'agenda. Kati bannayuganda babanga gwe Museveni ng'oli mu by'okusinga Amini kikukakatako okwesonyiwa bannayuganda n'obavaako kuba si gwe otubuulira obulungi bwo. Kati ffe abalaba ffe tukubuulira obulungi bwa Amini n'obubwo tukugambye oli mu by'okusinga Amini. Twagala Amini okusinga eggwe. Kakati ate gwe tugamba Amini mubi nnyo kati njagala otegeere ki ky'oli gye tuli. Eyo point ngiruddeko nnyo naye byonna nja bimalayo byenzize okwogera. Gavumenti ya Museveni si waffe. Gavumenti ekyawandikibwa nja kukisembyayo
gavumenti ya Uganda okumanya nga Museveni si waffe erina Uganda mu Afghanistan abagendayo okuba ekyeyo ensi z'Abawarabu zino okuva America lwe yagendayo yali kurutinga abantu okuva e Uganda okugenda be babadde bakuuma zi banka hoteli n'ebintu byonna ebisinga mu kibuga Kandahar ne Kabul na wanawa mu bibuga byonna ng'era bwe kiri mu Middle East countries zonna naye tonna bakuulirako ku gavumenti ya Uganda ng'eri concerned kuba na Uganda native Ugandans bennyini ababadde mu Afghanistan tebalina we baboogerako wabula balandukira ku Afghanistan kati soka weebuuzeemu bannansi we baddukidde oli n'abuukira ennyonyi n'alyoka giwa mattukako ng'agikutteko bukwasi ku ddirisa obanga temwakalabye omusajja yeeripye ku nnyonyi temuleka eba etuuka mu fuuti nga 7 gundi mu bbanga n'alemererwa n'awa mattuka waggulu n'ajja ne yeekatta ku ttaka naye ng'alwana ennyonyi temuleka kati oba abannansi badduka ekiri e Kabul badduka ekiri mu Afghanistan what about bannayuganda abagendayo okuba ekyeyo naye gavumenti terina weebwogererako oliemu Minister wa Foreign Affairs terina waabwogererako era tebalina we baba mentioningira naye nga bayitirivu bali mu nkumi bannayuganda abali mu Afghanistan abawala n'abalenzi naye olw'okuba ba refugees bo baliko ssente UN ebagabirako ssente European Union US what abo bo simanyi World Food Program whatever ebitongole ebyo bigabirako ssente Museveni obwongo bwonna buli ku Afghanistan bannayuganda taboogerako kati nasagala muntu adda bagambe banaye Museveni alina omutima omulungi yali soose kujjayo babe naye asoose kufa ku Afghanistan mujjukira wano mu COVID nga COVID yazze abaana bakabire China Uganda nga terina solution President wa Uganda His Excellency Kyagulanyi n'agamba no bannayuganda ngenda bajjayo nakola enteekateeka okujjayo Abafirika bonna Abafirika abalala bonna babajjayo ate kimanyi by the way His Excellency Kyagulanyi yajjayo Abafirika bonna abali mu China kuba babijja mu mawulire naye gavumenti ya Uganda yagaana abannayuganda okuvaayo Museveni ne Sam Kuteesa balemesa ennyonyi His Excellency ze yali amaze okufuna okuleeta bannayuganda eka olw'okuba byali biseera bya campaign nga bagamba mbunna jabba wangula simanyi mbunna jabbo jjawo obubonero teyabawangula kalulu kati teyakabawangula Abannakenya yabajjayo ne batuuka e Kenya ne bagamba thank you His Excellency Kyagulanyi Abanigeria yabajjayo Ab'Ghana yabajjayo China mu pandemic eyongejja 2010 mu mwaka oguwedde Uganda Museveni yagaana bannayuganda okuva China up to now ne bateekateeka waawo ebintu ssente ze bagamba tugenda bakuumirayo era ate n'okuziyiza COVID okujja kati COVID teyajja e Uganda aba bannayuganda be bamuleeta COVID yavaawo gwe mutugamba yavaawo so Museveni talina kintu kyakola kyatafunamu takikola era talina kintu kye yali akoze ng'akikolera bannayuganda ekyo yakitubuulira Museveni lwe yayogerako amazima yali kiboga n'agamba nkola byenzikiririzaamu Ssaabalwanyi nnwanirira byange era byenzikiririzaamu talina kintu kye yali akoze nga kya munnayuganda bw'aba akirina bannayuganda abo baavaayo e China bwe bagenda okuleeta baleetako kavuya simanyi kavunyo omusajja oyo omugagga kavunyo bamuleeta ne famire ye kalevu kavunyo gwe baleetako ye ne mukazi we n'omwana basatu ennyonyi nejja negwe Uganda ng'erimu abantu basatu kulw'okubanga he is related to Sam Kuteesa Foreign Affairs Minister bannayuganda ne babalekayo kuba ekyo tebakifunamu eky'Abafghanistan kye bafunamu bakibuukidde dda okero oliemu ye yasoose
we are handling the situation in Afghanistan closely, step by step, closely tulabe tuyambe tuti Afghanistan. Nembuuza ono omusajja alimu amagezi ayogedde ki nentandika okukigoberera nga ddala kituufu bakigobera kubanga awo waliwo akasente kavunyu omusajja nange simumanyi linnya temugamba nno nvumyi omugagga bamwita kavunyu biri awo bwe bityo so Museveni si waffe now tugenda genda mukyawandiikibwa kubanga n'obudde bugenze ezo points nzijjeewo zonna kansuubire ebyo tubitegedde kati njagala tugende mukyawandiikibwa mu revolution muno nga tunoonya obuyinza njagala tubeere beegendereza kubanga tulina reference eya Isirayiri nti Isirayiri we yali leero we tuli we yali luli leero we tuli mu buddu tuli mu transition tukyusa buyinza tulwana kudda waffe twagala nkyukakyuka okujja amawanga 12 agewaŋŋamiza mu kitundu kyaffe kati olina kusoma nnyo history Bible oba history y'Abajju y'Abayisirayiri tulabe wa we baanyiiza Katonda tetumunyiiza tulabe we baalemererwa tetulemererwawo eyo kye kirungi ky'okuwandiika ekigambo kya Katonda kutubuulira bali we baagwa ffe tubuukewo we baatereeza tutereere tusobole okutuuka tetugeeza ne twemulugunya mu maaso ga Katonda bino mbijja ku bigambo bye muŋŋamba mu kabokisi kati olwaleero mmwe benzize okuyogera nammwe ennyiriri ezimu ngenda zibuuka sigenda kuzigira naye olunyiriri essuula esooka ey'ekitabo kye ky'amateeka etandika nga Mukama annyonnyola Musa ekyokukola era n'abawa n'amagezi Musa n'alondayo n'abantu ne bagenda ne basipayinga ne bamala okusipayinga ekitundu ne balaba bwe kifaanana ne banoga ne ku birimba ne banoga ku bibala eby'omu nsi eyo ne babireeta ne babawaako ne balyako ne bababulira eri ensi nungi nyirivu naye erimu abasajja banene ebibuga byazimbibwa biriko bbugwe toyina woobayita basajja banene bawanvu era ffe tulinga buwuka ku bo basajja bamaanyi nnyo ng'era bwe mubiwulira kakati Museveni mugenda mukola ki mwe mwine mundu mwe nalaba mutabani wa Tamale emirundi ng'agiragamba mukera ku social media mbuno mumujjako ate naye ali ku social media mukera ku social media olwo mumujjeko mwenga temwina mundu mumanyi Museveni yani mumanyi NRM kiki akera ku social media bulunaku akola video nga mukaaga kyokka gamba mukera ku social media bwe bateina maanyi okola koki kitawo akola koki kitawo akola mulimu ki igwe kyamagero yabuuza oyo omwana akola mulimu ki nze ku social media mbeerako naye n'omulimu amwe professional soldier hey askari watchman gwe ne buno nvuma askari askari professional wano gwe liiso toliraba bwe nkutunulira todduka totya oyinza okubbawo ekintu nga nkutunuulidde wenti bamubuuza oyo omwana akola ki gwe muŋŋamba akola ki teyina mulimu akera ku social media okitegedde kyokka ate atubuuza kati muli ku social media mugenda mukola ki mbuno mutwitingane ate oluvaawo ne mwonoona ekifaananyi kya gavumenti ku social media ne muvuma abantu ku social media ne mukola ebintu ebize eggwanga emabega kati tukwate ki social media erina amaanyi oba teyina abasajja bakoze ebipapula byonna ne babimalayo social media yabalemesezza okujja lumbu yettaki ate tebajja mujjayo ekyo nakyogera ne mmala mpuliddeku wano nfunye info wano mbuno Nsereko yalinnya ali Taki by the way Nsereko asubirwa okubanga ali Taki Nsereko yatubba akalulu juzi awe mabega yakola video nga avuma nagamba bino ebisirusiru bya NUP mbuno byampabidde nze bampabira mbuna babba akalulu nze yabasinga alali jo gundi we yaze mu koti yagambye client wange yakitegedde kiro yabadde agenda kwebaka ne bamugamba mbuno bawaabye mutuwe yo obudde Nsereko wesibe bbiri
kuba nakasooka wabbakabbe twakabbaaba bangambye ensereka ali ttaki bwe mumulabako mukube ku mutwe amagulu gatta. Hey, enkoko yange yali eri ebinyeebwa ne baŋŋamba tokuba ku magulu ne baŋŋamba kuba ku mutwe amagulu gatta nenkwata enkonyogo nenjikuba enkonyogo wano nesimba omutwe mbinyeebwa bweti nakaaba nze njettidde era basalansale netugirya baŋŋamba kuba ku mutwe amagulu gatta ate nga saagala gitta nakuba ku mutwe bwe mulaba ku nsereko mukube ku mutwe amagulu gatta kuba ate saagala afe. Mukitegedde akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi. Now njagala genda ku lunyiriro lwabiri mu omusanvu olw'essuula eno. Kiki kye njagala? Saagala tukole Abayisirayiri wano kye baakola mu ssuula eno. Bayibuli egambye bweti, ne mwemulugunyiza Mukama, ne mwemulugunyiza mu weema zammwe, ne mwogera nti kubanga Mukama yatukyawa kyava atujja mu nsi y'e Misiri okutugabula mu mukono gw'Abamoli okutuzikiriza. Olw'abiri-mu-omunaana twambuka wa? Baganda baffe batusaanuusizza emitima gyaffe nga boogera nti abantu banene bawanvu okusinga ffe. Ebibuga binene byazimbibwako ebigo bugwe fence, byazimbibwako ebigo okutuuka ku ggulu, era twalabayo abaana ba Anaki. Kati kansoke nyinyonnyola ekyo. Beemulugunya bagamba Katonda yatujja e Misiri okutuleeta okututtira mu ddungu. Katonda yatukyawa. Atuleeta atya mazima mu bintu bino? Katonda yatukyawa. Olwo basupaayi baali bamaze okuvayo eri bamaze okusupayinga ensi gye bagendamu. Banoze ne ku bibala ebiryo babaleetedde babiriddeko, wabula ne babagamba ensi nnungi naye we tulaga si wangu. Abasajja bawanvu ate banene, abasajja b'amaanyi, ffe tuli batono, abasajja banene nnyo, ate n'ebibuga byabwe biriko defense, ebibuga byabwe bizimbiddwako fence. Abaana ne bagamba nti ate ne baganda baffe abagenza okuketta emitima gyonna bagisaanuusizza, batugambye tetusobola kuba bali abantu bawanvu banene. Katonda yatunyiigira, yatuleeta kututta, kutugabula mu mukono gw'Abamoli okututta. Okitegedde? Owulira bwe beemulugunya. Kati bw'ona osoma ennyiriri eziddako awo wansi zonna, ekintu ekyo kyanyiiza Katonda. Ebyo abantu mujja mu kabokisi naye ddala pasita Mukama atwagala, iffe Mukama atumanyi. Ddala Museveni okututta bw'ati, abasajja bakambwe nnyo bawanvu, walaba drone gwe pasita tuwabiriwo wano ku mulembe gwa drone. Drone zaatuvuga wano zaakwata abaana naye nga Katonda ali luddawa. Bakutte lumbuye, Katonda yatuwaayo, batandise n'okutujja mu nsi z'ebweru, mazima Katonda yatukyawa. Kino twajja kufiira mu lutalo luno, twajja mu kubonaabona, Katonda yatuvaamu. Abasajja bawanvu ate banene, n'ebibuga byabwe tebikoonwako. Era bajja ne babatiisatiisa mwe Museveni mumumanyi. Museveni mumumanyi, gwe mumanyi abasajja. Ekisooka Museveni alina omugigi omuto. Museveni atendesa omugigi omuto. Yalondayo Abanyankole bali abawanvu abanene abayima. Bonna be bali mu SFC banene nnyo ate abatendese. Ayina ebibuga ebiriko bbugwe. Museveni ayina ebyenfuna ebikutte eby'amaanyi, sente zize, obuyinza bubwe, buli kimu kike, revenue yiye, banka enkulu yiye, buli kimu be bakirimu. Ffe tugenda muyitawa. Bino abaana ba Isirayiri babyogera. Ne bagamba tugenda bayitawa bano abaana okujjako okutuleeta okufa obufi tufiire wano tuggwewo. Olw'abiri-mu-9 awo ne ndyoka mbagamba nti temubatya so temubatekemukira, temubatya ate temukankana. Olw'okubanga banene nnyo nga bawanvu temutya.
obwawo olunyiriri oluddako abannyonnyola n'abagamba mulina katonda wammwe yabakulembedde mujjukire bwe yabakulembera okubajja eri emisiri ng'ekire abakulembera n'empagi ey'omuliro emisana n'ababikkako n'ekire n'abalagirira ne we munaakuba weema zammwe okuwummulamu okwebakamu mulyoke muddemu mutambule mugende mu lugendo olulala lwaki temujjukira katonda bye yabakolera nga mukyali mu misiri baatuuka mu mbeera ne beerabira nti ne katonda alina n'ebikulu n'ebyamaanyi bye yabakolera nga bali mu misiri ne beerabira n'olunaku lwe yayawulamu ennyanja emmyufu ekyo kye bandigumiddeko nti katonda waffe yayawulamu ennyanja emmyufu naye bino baabituukako nga bali mitala bamaze okusomoka ennyanja emmyufu baatambula dda bagenda naye ne beerabira nti katonda alina byabakoledde ne beerabira nti yabajjira n'amazzi mu jjinja okitegedde lwaki ndeeta topiki eno tetugeze okwemulugunyiza katonda ng'abamu bwe mutandise okukola naye pasita katonda teyatuvaamu njagala mbuuka ennyiriri ezo ngende ku lunyiriri olwasatu mu ennya olunyiriri olwasatu mu ennya lugamba bwe luti awo mukama n'awulira eddoboozi ly'ebigambo byammwe n'asunguwala n'alayira ng'ayogera nti mazima tewalibaawo n'omu ku bantu bano ab'emirembe gino emibi aliraba ensi ennungi gye nalayira okuwa bajjajjammwe. Ebyo byonna nga bimaze okubeerawo katonda yanyiiga olw'okumwogerako ebintu ebyo n'agamba neerayiridde ku mmwe abaasimbula temugenda emirembe gino emibi temugenda kuyingiramu eyo ensi nga bamaze era katonda yakkirizaako omusajja omu Kolebu Yoswa ne Kolebu be baayingira Kolebu ye yagenda okubega ye yabaleetera ebirimba n'ababuulira ripooti entuufu nga bwe yali bano bo ne batya era bw'onoosoma ennyiriri ezo eziddako katonda alondamu oyo yekka Kolebu n'agamba Kolebu yagenda okuyingira kuba ye yagoberera ekigambo kya katonda yawulira eddoboozi lyange Kolebu teyeemulugunya naye beemulugunyizanga mu weema zaabwe ne boogera ku katonda ebibi katonda n'agamba neerayiridde era mmwe temugenda kugiyingiramu mwe abayombye ababyogedde temugenda kuyingira wabula ezzadde lyammwe abatannaba kwawula kirungi na kibi n'abo kubanga ennyiriri ezo bw'onoozisoma ezimu nzibuusa olw'obudde bagamba abaana baffe bagenda kufuuka ba captives ojja kisoma awo kiriko nti abaana baffe bagenda kufuuka emyandu means ba captives mugenda abaana baffe bagenda kufuuka ba captives n'agamba abo abaana be mugamba nti bagenda kufuuka ba captives be bagenda okusikira ensi eyo tebajja kufuuka ba captives tebajja kubifuukayo kati ba batabibaddeemu ba batabyogedde abatannayawula bokka be bagenda oyingira mu temugenda giyingiramu definitely tebagiyingiramu era bw'osoma ennyiriri eziri awo Musa addamu okunenya abaana ba Isirayiri abagamba mundeetedde n'ebizibu nange kennyini omusajja ngambye ensi sigenda giyingira okwemulugunya kwabwe kwaleetera ne Musa Mukama n'amugamba nawe Musa okukakasa bana nawe tojja giyingira Musa definitely teyayingira mu promised land kati agaboozi boozago ge tuba tunyumya mwe twemulugunyiza omwo mwe tuyombera bannange mubalabye mulabye Rubongo yabwalidde ssente mulabye Rubongo yabwalidde ezaalumbuye lwaki tawaayo ssente oba looya muferazi muwe mulaba bannange bwe bigize mulaba Bobi Wine kati avuga nnene mulaba Katonda bwe yatuvaamu ne Bobi Wine baamugula mulaba gundi bwe yafa atisiza abaana b'abandi ebyo Abayisirayiri baabyogera Miriya oyo omusajja Musa yali alina mwannyina bamuyita Miriya yali akola gwa kutendereza Miriya bwe basomoka ennyanja emmyufu ye yaleeta oluyimba ng'alaba amazzi gaddawo gagatta Falaawo n'abasajja be bonna gabamize n'alyoka ayimba oluyimba nti lyebazibwenga erinnya lya Katonda wa Isirayiri lyebazibwenga erinnya ettaka lyamumirira mu ddungu
Hey, nga naye atudde Musa ayinza Miriya neno yonna yenti yatuukayo Miriya. Hey, ettaka lya Yasama ne limumira. Kati ebyo byonna bye muwulira ebibozibozi Kyagulanyi asooka aleete baganda be abateeke mu revolution nange ngende. Bo bali mu kuzimba nnyumba, bali mu kuzimba zikalina ffe tuli mu revolution. Bo bali mu kukola bwe bati agagambo gambaago. Nedda munnange nze sifa. Katonda yatuvaamu dda. Katonda naye alinga eyeebase. Bayibuli egamba ekyo kyekyaleetera ne Musa. Katonda n'amugamba naawe wennyini. Musa yabagamba kakati mulaba kiki mundeetedde. Mulaba kati omusajja bw'agambye. Omusajja agambye temugenda genda ate nange abingasseemu. Nange ngambye sigenda kuyingirayo. Yero lwaki tetusomaayo? Lunyiri lwa mmeka? Lwa 35. Mazima tewalibaawo n'omu ku bantu bano ab'emirembe gino emibi aliraba ensi ennungi gye nalayirira okuwa bajjajjammwe olwa 36. Wabula Kalebu omwana wa Yefune oyo yaligiraba era oyo ndimuwa ensi gye yaliyokko n'abaana be kubanga yagoberera Mukama mu byonna. Owulidde ye yagenda okubega n'agoberera Mukama mu byonna. Bwe bagamba mu byonna kitegeeza waliwo ebyaliwo. Process teyali nnyangu. Okutambula n'agenda n'aspyinga n'ayingirayo n'anoga ne ku birimba nadda tokiyita kyangu. Mu byonna wabawaba abakulembeze baffe waliwo ebintu bye bayitamu kati ffe bwe tutabayambako. Era owulira omuntu agamba Kyagulanyi ye avuga nnene, Kyagulanyi ye ali bulungi, Kyagulanyi ye yazimba, Kyagulanyi ye mumulaba bamusiba. Mumanyi byayitamu. Kyagulanyi enkya ayogere ekigambo agambe Museveni nti jangu tuteese. Ne bwakateeka buteesi ku peji ye bwati. Olwero Kyagulanyi ne bagamba nti ayagala kubeera gavana wa Bank of Uganda. Museveni akimuwa. Olwero ne bwagamba nti njagala kya Nabbanja. Museveni akimuwa. Kabineti ziri bbiri ne bwamuteekamu eri endala. Kati muleka mbabulire ebimu ku byo. Bino kabineti gye mulaba kungulusi ye kabineti. Investment ba minister ba investment ba secretary bani mulimu bitatuule mulimu oyo Lwabwogo. Investor agenda okukola Uganda temulowooza ani tetayina kyakola simanyi baani ku bya investment babalimba. Lwabwogo ye minister wa investment ne secretary we gundi oyo. Eyo department eyo erimu Lwabwogo ne bitatuule. Genda yo kibuuze. Eyo ye cabinet ekola. Eyo ye cabinet yaabwe eri ey'omunda. Bino byabano babalimba. Eyo topic nkyaji kola ngenda gireeta naye bulunaku nja kusunako mpola nkibaleetere. Kalwalo Kyagulanyi ne bwayagala okuyingira mu eyo cabinet Museveni agimuwa. Ne bwamugamba nti nze nzikiriza njagala ompe SFC abasirikale 5 nga be baneetooloola emabega ne mu maaso ne mu mugongo ne mu bbanga ennyonyi entambulireko waggulu akimukolera. Mumanyi bye yafiirwa ku lwaffe. Obulamu bwe bwayonooneka ku lwaffe wabula ffe bwe tutuula tutandika kwemulugunya tujja na kumuleetera naye obutayingira. Mukama yagamba naawe tujja yingirayo. Olwa 36 sirumaze. Wabula Kalebu. Mukama nansunguwalira inze. Musa yayogera. Mukama nansunguwalira inze kubwammwe ng'ayogera nti naawe tojja giyingiramu. Omukulembeze wa revolution namugamba okusinziira ku byogeddwa naawe tojja giyingiramu. Yoswa buli muntu yamusikiza n'agamba Yoswa omwana wa Nuni
ayimirira mu maaso go oyo aliyingira omwo mugumye omwoyo kubanga ye alisikisa Isirayiri. Era n'abaana bammwe abato be mwayogera nti bagenda okuba omwandu, captives, abagenda okuba omwandu, n'abaana bammwe abatamanyi leero ebirungi newankubadde ebibi, bo baliyingira omwo era ndigibawa bo era baligirya. Katonda bw'amala bagamba ebyo byonna ne beekazaakaza ne basituka ne bagamba abange Katonda bw'agambye tugende tulwane kubanga baali babagambye okusituka okugenda okulwana nga bo batidde bagamba mbunna abantu banene nnyo, ne basituka ne bagenda nga Katonda tali nabo. Abasajja bakuba Isirayiri ne bakaaba ne bagamba wowe nabagambye mwayambuse siri nammwe kababawuttule ne babawuttula oluwuttula luli lwennyini. Okitegedde nabagamba nze nabagambye siri nammwe okusinziira ku bye mwakola. Mu bintu bye tuba tukola tetugeza ne tukola ekintu ekinyiiza Mukama. Mu bintu bye twemulugunya tetugeza ne twemulugunyiza Mukama. Tetugeza ne tukola ebyagundi. Omanyi waliwo olumu lwe twefuula nti ffe abatukuvu naye bannange kakati Katonda naye. Kakati bannaye Katonda naye kikyatalaba. Iffe tuliko ekikyamu Katonda bw'aba agabula geographical location yo ng'agigaba. Ekyo kiba kikolimo, wabaawo ensonga. Katonda tayinza kuleeta kikolimo nga tewali nsonga. Ekikulu kwe kutandika okunoonya okubuuza Katonda. Ekisooka Uganda amaaso Katonda amaaso ag'omwoyo tetulina. Edda Isirayiri yabanga n'amaaso ag'omwoyo ng'erina abalabi. Nabasomesa ku Elisha yali liiso lya Isirayiri. Bayibuli nabasomesa Abasuuli lwe bagamba tuteege kabaka wa Isirayiri ne bamuteega. Bayibuli gamba naawo n'emirundi nga bamuteeze ku kkubo ery'esayidi nga buli lwe bamuteega awo nawaayi bagendanga omuteega ono n'amugamba Abasuuli bakuteeza awantu bwe wati ne bwe wati okutuusa kabaka w'e Busuuli lwe yayita ab'amagye be n'ababuuza ani ali muno atulyamu olukwe, ani ali muno abuuliro ly'omusajja kuba atebuka enkwe zaffe muffe muteekwa okubeeramu omuntu amugamba. Abasuuli ne bamugamba nedda si ffe tumugamba nti alina omulabi. Ewuwe waliyo omulabi omusajja bamuyita Erisa yamubuulira bye tukola mu kyama, yamubuulira enkwe ze tuteekateeka mu kyama. Kati ekibi Uganda abasajja omwana ayogedde ekintu eri ku prayer warriors tubaddeyo mu debate n'agamba Bayibuli egamba bw'osoma Samwiri ekisooka nti Eri yakaddiwa n'amaaso ne gayimbaala nga yakola gwakulya na kunywa ne yeebaka kubanga yali akuze nga n'okulaba takyalaba. Abasajja bakatonda ba Eri b'e Uganda amaaso gaakaddiwa tebakyalaba. Tebakyalaba. Tebakyasobola na kutugamba nti Katonda ayogera kino. Wabula bo buli lwe balabika mu maaso gaffe kuba kukuŋŋaanya biweebwayo. Abala tutandise balaba mu kuwasa. Bujingo yatandise dde okutupulipeya nga mwamulabye. Yagenze n'agenda aleetawo ekiboozi yabadde abuulira n'akubawo ekiboozi ekitalina makulu. Ekitalina we kyavudde n'agamba bw'ati. Temulaba mwenze embaga yange gye ngenda okukola. Embaga yange ne makula. Aboogezi bonna mbamanyi nabateekateeka dda ne makula kuba batwagala tubamanyi. Ne DJ agenda okuba ennyimba tumumanyi n'ennyimba z'anaakuba tuzimanyi twaziserekitinga dda. N'aba n'atuwa ebirabo tubamanyi si buli omuntu ejja leeta ebirabo. Buli muntu yeebuuza kino akijjeewa tukwatagana na bye yabadde ayogera but do you know why? Atupreparinga for bad news. Kati ninze bujingo okumulaba nga bamuteekako empeta ne makula nga yakwata empeta n'agikasuka n'agamba nti empeta si ya bwa Katonda. Ekyo kye ninze okumulaba nga akola embaga nga teriiko mpeta. Oba ninze okumulaba nga bamute yatwala emyezi 3 bujingo nga ali ku mpeta agikuba n'agijjako olwasembayo nga ggalawo episodes ezo n'agijjako n'ademonstratinga n'agikasuka n'agamba kino ekiwuma kino obuuma kino.
kati ninze kati jjo yatukubiddewo oguboozawo ebiseera ebyo gundi nakalabyeko nti nze abalitimba mbamanyi twabakolako dda ne makula iffe tetusaaga neyali agenda okututta jjo wano nga tulwadde yatukongokako nze ne makula babiri twalwala ne tuwona tugenda kukola embaga ne DJ tumumanyi n'ennyimba ezinaakubwa n'aba n'atuwa ebirabo tubamanyi abaffe kakati abasajja bakatonda ebyo bye tubalabiramu tumulaba agobye omukazi awasa omulala zezo sikando tubalaba gavumenti erinayo ddiiru naffe batuteeke mu nsonga za naadizi zino kuba ffe tulina abagoberezi kuba tusobola okutereeza naadizi ne tuleeta bonna bagaggawale mu makanisa awo abasumba obalaba naye eggwanga lituuse mu kiseera we kyagalira omulabi mu Uganda tetulina mulabi nabagamba amaaso kyakulwanyisa ag'omubiri n'ag'omwoyo tuteekwa okubaako nga tulina omuntu atulabira mu mwoyo bw'ati bw'ayogera Mukama bannayuganda wano we mulaga kale tugaane bugaanyi naye ng'ekigambo kyogeddwa naye kati waliwo ekintu ekitukuba tuli mu nzikiza tetulina muntu atubuuliza Mukama Uganda ogivunaana ki omwana aleese ekibuuzo ku kyaki Mukama atuvunaana ki mu Uganda tetulina balabi kati ye nnuwa mutwe kyavaakira ku makya n'agenda n'anoonya omuntu aliko omuzimu ogw'endooli n'amugamba wamma ggwe oba otulabira abasajja ba Katonda bwe muba muli ba Eri mukkirize ekkanisa efune ba Samwiri yes Kaana bwe yajja n'asanga nga omusajja wa Katonda ali mu kyakya abongoota Kaana n'agamba wano wasaanawo omwana n'agamba Mukama tukole eddiiru mpa omwana kubanga omusajja wuuno yeebase Kaana n'ayingira ne mu kusaba omusajja wa Katonda n'agamba Kaana kendeeza ku mwenge mukazi gwe mukazi kendeeza ku mwenge essaawa zino tebanywa mu ttuntu Kaana n'amugamba nze ndi mukazi alimu ensa ndi mukazi atya Katonda ntegeera kyenkola era sitamidde namubuuza okola ki nsaba nfuse omutima gwange mu maaso ga Katonda Eri teyatawana na kumubuuza kiki ekikutawaanya nange nnyongerezeko yamugamba bugambi kale bw'oba obadde osaba sirabangako muntu asaba bw'atyo naye genda Mukama awa omutima gwo kye gwetaaga Mukama akuwe kyosabye Kaana n'akutula ddiiru ng'amaze okulaba Eri akaddiye wano wasaanawo Samwiri era Samwiri najja n'aziba ekituli kya Eri kuba ne generation za Eri zonna zaali nfu Fenekansi ng'aleeta abakazi mu kyaki n'abagalamiza ku kituuti mu weema ya Katonda entukuvu n'abasiiga amafuta ku mabeere ku kituuti Katonda n'akolimira omulembe gwa Eri mulamba ebyali ebyabwe byonna n'abiwa Samwiri kati mwe basajja mwe ba Eri ba Uganda bwe muba temukyalaba mutubuulire ba Eri ba Uganda muve mu kkubo Samwiri wabeewo Samwiri ajja kuba kati mwe mutukubya Uganda tekyalina mulabi endogoyi zibula tetulina we tuddukira ebyo mwemulugunya kubanga kakati ngamba mwe mulinde temugeza ne mwemulugunya kubanga kisobola okuleetera generation yaffe obutayingira mu nsi gye tulabako n'ebirimba babiryako nga bwolaba NUP bwebiryako akakiiko muwadde wa NUP akunyiza minister wa foreign affairs minister ku foreign affairs minister Lumbu yaliwa yogera Lumbu yaliwa namugamba leka tokambwala nnyo nze ndi musajja mukulu bwomboggolera nina pressure Lumbu yetajjangako Uganda Lumbu yali Turkey tutandise abasipayinga NUP yafunayo abasajja 50 ne bagenda ne basipayinga ensi gye tugendamu ne banogane ku birimba tuli mu kubirya okitegedde revolution nge tegwa bugwi bweti musooka ne mutandika okulya ku bibala nga temunnatuuka Musa waffe omulabi waffe Musa waffe yasindika basupayi
ne baleeta ne kubibala tuyina ababaka 50 ne FDC we yaberero ey'amaanyi teyabawezaako. Mwe mumanyi Bayibuli eno oba mugisoma mutya bannaye oba temugisoma nga mugikoma wano. Basooka waliwo abasipayinga ne bakomawo ne babagamba kituufu ekintu abasajja ekibuga bakizimba ne kituuka ne ku ngulu ebigo bituuse ku ggulu. Fensi zizitowa ziriko ku fensi bateekako ne sengenge ne bamuteekako amasannyalaze. Naye kati ffe abangi ate ffe twatya nga abatono ba sipayi bagendayo ne banogola n'ebibala ne baleetako. Naye bwe bakomawo okugamba abangi ate abangi ne batya. Ssente za gavumenti zonna kati abazigoberera Segona Ssenyonyi bamaze dda okusipayinga bamanyi ne gavumenti bwetambula. Kati twasoma wano nga Bayibuli egamba katono eggwanga ngenda ddibawa mubeere bakakkamu. Kiri mukuva awo waliwo Leviticus ogenda ojje ku kyamateeka eno numbers waliwo katono ensi ngenda gibawa wabula ffe twagala bagituwe leero. Omusajja yatugamba katono twayingira nga tetulinayo mubaka wa parliament twayagala revolution nga tetulinayo waffe kubanga ne FDC teyali yaffe kyova olaba kati tulina wogiwulira. Ababaka ba FDC abaali ab'amaanyi kati bali luddawo nandala mafa abyaliwo. Bagundi bano ba activists ba ani ono omukyala ani gwe bakwata ebbeere Kamateneti oha ono omukyala yasitula amaggwa ono ne wabeesige yani Ingrid Kamateneti bali luddawa okyabalaba why tebaali baffe. Twayagala revolution nga twayagala okukyusa obuyinza nga tetulinayo muntu n'omu. Nekireetera Bobi Wine n'abagamba kenzize mubeere beegendereza. Si nze nzize siri omu ate nze siri wa Kyaddondo bwe mutakola ku nsonga z'abantu getejja. Nze just amusimbo bwe mundaba temutya si yenze emabega wange waliyo ekintu kolo revolution lwetandika. Revolution bwetandika mu bbanga lya myaka 3 basipayi bagenze ne basipayinga ebibuga ebinene. Mpayo ministry emu gye tutalinamu muntu atagicekinga. Foreign Affairs muwada gwetandika ombuuze nze nkubuulire nti gundi ye gundi. Olwalero NRM etuula ng'eri mu opposition. NRM etuula ku panels ezimu ng'eri mu opposition. Buganda Caucus NRM ne yekandaga ne gamba ffe tetusobola kugira kino. Gundi councils nyingi NRM eri mu opposition. Do you know what it means? Ate abangi tutidde nga abatono bagenze ne basipayinga ekibuga ne bakwata ne kubirimba ne baleeta ne tulya. Abekawempe balina eddwaliro lya nze bwe naaba nze Kolebu nteekwa okuyingira Uganda empya. Era Katonda yalondamu n'agamba Kolebu ye ajja kutuuka abalala temujja kutuuka. Kati mwabayomba ne muvuma Katonda mweraba nze nkibagambye. Bayibuli egambye Kolebu yakola byonna nga bwe namugamba. Nze sijja kuvuma Katonda. Kituufu tuyiye omusaayi, kituufu tufudde, kituufu tubonyeebonye, but we are in the process. Kakati ate munnange obulumi bubeerawo kituufu. Mame Beni yakaaba mulabyeko wano. Mame Beni nkutumidde yakaaba n'agamba wowe nze omwana nzise. Kakati era kasitampo nono siddamu. Ne bamusala busazi. Bayiza we bamusala busazi ne bamusala ne bamugjamu omwana n'agamba bannange nze kambere ne ebeni wange kati olwaleero buli lunaku ambuuza emirundi 7 okoma woddi. Obulumi bubaawo naye gwe ekyo mukitegedde oba nkikomyawo? Kankikomyawo atakitegedde nawe gwamanyi. Abakyala babeereyo muwodi ne bakaba ne bagamba naye obulumi nga bungi. Musajja gwe ne kakutanda n'ogeza n'oddamu ogenda kundaba. Ate mba mulyawo ng'akomyewo omulundi ogwokusatu, ng'akomyewo ogwokuna, ng'akomyewo ogwokutaano. Naye ng'obulumi mwebuli. Lwaki mu revolution mwagala bivaamu? Gwe mukazi gwe olina abaana bameka?
kuyasooka wagamba otya nkugaye mamebe ne basala musale kati olunaku ankubira emirundi 7 n'abuuza naye gwe tukomawo anti bwe nkomawo mba nkomyewo mmwe temugeza ne muvuma Katonda musobola okuleetera omusajja obutayingirayo mbabuulira Bayibuli egambye emirembe gyammwe emibi tegijja yingirayo kubanga mujja kwonoona bali abaana nkomawo gwe sirika muwonge nkomawo nja kubuli nkomawo ndi mu process yinze nzirayo waka obulumi bungi naye tulina obuyitamu golowooza bano abagenda okusipayinga tebalina bulumi bwe bayitamu ojjukira Kazibwe Bashiri Mbazira lwe bamukuba n'ayandayanda bw'ati n'asitula okugulu nga tekuvaayo gendayo okalabe yagamba wowo omusajja n'amukanga gwe vavavavawo Kazibwe Bashiri ne yeeziringula mu bisooto gendayo birabe n'agira bw'ati gundi amutta tiyagaasi n'awanika n'agamba oba mutta mutte basasula omutango nga bagenda okusipayinga zaake baleeta zaake ku katanda nga bamukubye yenna akulukuta awoowola alinga omwana yasize ejjiraasi MP yasasula agenda kusipayinga ne bamweta nga bamunuubudde wano ne bamukoze bwe bati enanga n'agamba mwekamba buulire muwolereza zaake naye zaake yeerumye tulaba omwana ne yeekwata ne yeekuba ku byuma zaake twadde tumusibye empingu kituufu n'agikwata n'agyetematema bw'ati yonna yonna n'agyetematema zaake ne yeekulubula zaake ne yeefuula ekirala temusaasira zaake oyo zaake omwana zaake yatusobedde omwana yeekubye zaake n'addira empingu ne yeekuba mu mugongo ne tumugamba gwe ne ŋŋamba enanga kitukoleremu ng'omuntu omusibye empingu bw'ati ne yeekuba mu mugongo bino ebirala byo nali mbikkiriza kubanga omuntu osobola okukwata empingu kyuma n'ogyekuba ku mumwa bw'oti n'ogwabika ekyo nakikkiriza bwe yateekamu omugongo ne mugamba enanga kitukolere gwe gezaako kitukolere nti yeekoze bw'ati n'empingu bw'ati ne yeekuba mu mugongo awo we nabuukira naye luli zaake nali mutidde basipaayi basasula omutango olwaleero ye commissioner wa parliament. Do you know what it means? Tumaze okulya ku birimba omanyi kye kitegeeza Mukama kye yali amaze okuwa Isirayiri sampo omuntu najja nabagamba nti bino ebibala mbinoze mu nsi gye tulaga wabula gwe n'okaba n'ogamba emitima gyaffe gisaanuuse lubadde lunyiriri lwa 28 bano ate abaagenzeyo batusaanudde busaanuuzi mitima bano batuleeta kututta kubanga batugambye abasajja bawanvu ate banene abatono nga baagendayo mu banene ne bababeeramu ennaku ne basipayinga ne banoga ebibala ne bakomawo ne babibaleetera abangi ne mutya nze kubatya siriiko nze siriiko good enough luli Kolebu yali omu ku luno waliwo bakolebwa abagenda okuyingira ensi eyo waliwo bakolebwa abajja okuyingira ensi eyo naye Bayibuli mmwe bwe mubaamu omulembe omubi Bayibuli egamba bweti ogwo omulembe omubi gwo tegujja kuyingirayo abaana bammwe bemukaba era obeerawo n'okaba woowe maama Museveni andesezza abaana bange bagenda kufuuka mmomboze abaana bange bagenda kufuuka baddu maama abavandimwe babamazeewo Mukama agambye kati bwe kiba kyekyo nga gw'oyomba mmwe Katonda abawaddeyo kati olumirirwa baana bo Katonda agambye bw'ati abaana bammwe bengenda okukuuma tebajja kubeera mmomboze ngenda bbawo ensi yaabwe naye mmwe ab'emirembe emibi temujja yingirayo ovanga ku mulembe ogusanyukidde abawala bagambye kirabika abafagaani bo tebaagala transipooti waliwo n'akazanye ku TikTok nti kati omanye ekyokukola nti essente za Uganda kati zivungise oziteeke mu ddoola omuwala omufagaani omugamba oli investor kati wonoomutuukirira nga investor kati awo buli kimu kijja kuba kiwedde okitegedde gwe mulembe gwe tulimu omulembe omubi gwetereeze
nkugambye kwolwo bwe bamala okuwulira Katonda byabagambye ate tebamubuuza batambula butambula bagamba bannange ye bannange tugende tulwane oba tulwane nga Katonda tabawerekedde. Some ennyiriri eziddako awo baabakuba. Katonda n'abagamba yes mwagenze sibiriimu ku bye mwayogera mwagenze sibiriimu. Katonda omulungi ow'ekisa abawa omukisa basajja mmwe ne bakazi mmwe bwe muba mukitegedde. Ebirala byonna tubikole naye tetugeza ne tujja Katonda mu kintu kino. Ate tetugeza ne tuvuma Katonda. Tetugeza ne twemulugunyiza Katonda. Katonda takola nsobi. Katonda takola nsobi. Mbabuulira. Zaake nga asasudde omutango. Abaana nga basasudde omutango gwe. Waliwo omukyalo ono yali yeesimbyewo ebusoga. Bamukwata na ku kyabazinga gundi occasion. Ne bamuwambira ku kyabazinga ebisajja ne bimuteeka mu mmotoka nga temuli ntebe. BSF si byalinga bibyo. Omukazi akunyumiza agamba wabula bye bankola sisobola byogera. Naye bali abasajja they are heartless. Omukazi bw'ayogeranga ekigambo ekyo omanyanga. Aba akunnyonnyodde omanya abakyala tebanyonnyola nnyo. Abakyala tebanyonnyola nnyo. Olumu omukyala asobola okugamba nze ŋŋaanye olwo ngakkiriza. Katonda teyabawa kunnyonnyola nnyo. Era ebiseera ebisinga bagamba nno ebeera yes. Tebanyonnyola nnyo yagamba bw'ati those guys are heartless. Kubanga bye bankola tebyogerekeka banteka mu mmotoka nga temuli mitto. Naye ng'omu akukuba bw'amala n'omulala n'akukuba. Omukyala aba annyonnyodde. Omugezi obeera otegedde. Basasula omutango. Kasolo ejjinja ono wa Swengere yatwala almost mwezi nga kakalulu tebannabakkalangirira. Mwezi nga bakyakatetenkanya okutuusa ne bagamba bannange nga bali eyo Swengere bamuwamba. Swengere yabula Kalibbala ali ku nsiko maama we ali mu kibira kwegamba nga bonna basaasaana naye nga abo abasajja bagenda okusipayinga. Waliwo omutango gwe basasula batuleetedde kubibala. Naye bannange ffe abangi tutidde ng'abatono baatuuse mu kibuga. Abatono baatuuse abangi tutidde mbu kubanga batugambye ripooti gye baleese entuufu. Ebibuga biriko bbugwe mubadde muwagala batulimbe. Kati atereka mbabulire kyewuunyisa. Genda osome Yoswa omanyi bbugwe gwe baali batya engwa gye yagwamu. Bbugwe wa Yeriko kubanga Musa yabagamba Mukama yabakulembera oluberebere tayinza bakulembera ku luno. Abadde abakulembera ekiro n'omuliro n'empagi ey'omuliro n'abalagirira ne bwe munaatambula. Emisana mu musana omungi n'ababikkako essi n'ababikkako ekire ne mutambula ng'omusana tegubookya. Mulowooza tasobola bibasomosa byonna. Omumanyi bwe baasuula bbugwe wa Yeriko bamwetooloola emirundi 7. Oluyimba mulwerabidde. Mugamba lutya? Bannange beetooloola Yeriko emirundi 7 ne basuula ekibuga. Beetooloola Yeriko emirundi 7 ne basuula ekibuga. Just kudduka ku kyetooloola kye baali batya mbu baakizimba kyatuuka ku ggulu. Yoswa yabagamba mukole bwe muti. Bakiprotiki mugire mukulembere. Bagundi nti ne bakyetooloola emirundi 7 ku gwo 7 ogugundi gwonna bwe ne gugwa ku ttaka. Kati senga kye baakola okusooka. Mukama bawo omukisa obudde bugenze. Nze nkomyawo. Bible and politics byonna nga bw'obiyiga mu mwoyo ne mu mubiri. Mu mwoyo ekintu kyotya ennyo gwe kyolaba mbu kisaana obukadde 5 toyina woobujja. Simanyi ogenda kusinga ettaka mu banka sooka okitwaleko mu maaso ga Katonda kikwetagisa kukidduka mirundi 7. Mirundi 7
Mukama ina solution ku ngalo ze awo nga tovudde nawo. Nkimanyi jo Bible yagambye tujjudde amabwa physically and spiritually. Emitima gyaffe givulula. Tuyina ebiwundu ebibisi, tuyina n'ebiwundu ebivundu ebivulula amasira, but tuyina okukurosinga River Jordan kubanga tutegeere Isirayiri we yalemererwa we tuba tusinga okutunula ennyo. Awalema Isirayiri we tuba tusinga okutunula ennyo. Tunula nnyo ng'ennyonta ekuluma ojjukire nti ejjinja lisobola okuvaamu amazzi. Tunula nnyo ng'enjala ekuluma ojjukire nti emmaanu esobola okugwa. Waliwo ono omwana w'eyindi yanja kumwogerako nnyo. Omwana yayimirira kati olwaleero ali mu ssanyu ejjitirivu. Mukama yasuula emmaanu. Yafunye omuntu eyamuzadde yafuuse nnyina. Yamugambye gwe buli kyonna ky'owulira ky'osobola okugamba nnyoko. Naye nange nja kuyiiyanga kyensobola okuyiiyiza omwana wange nkikuwe. Omwana aba ali awo ng'akameseji tititi agenda okukoberako bw'ati bannange US $100 nga yankubira essimu pasita jangu olabe kiki $100 wano ku ssimu yange kamala ogitereka eyo n'agamba nja genda yinkya walawalako zinona. Omukazi yazadde omwana ali happy. Lwaki olowooza nti gwe tosobola kufuna nabbi wo? Ye omwana yafunye nabbi we. She is happy. Bye bateesa binene mbibabuulireko wano. Mbibabuulireko mu biwulire. Kutandika kuva India ate kati kukutumako France, kukutumako US, ngenda kutandika okukutumako ogenda onkolere bino ebintu. Okitegedde omwana yali agenda okwetta ekiro. Nyina yamuzadde jjo wano yamujje wano nyina yamujje wano ku program ayinza n'okubanga ndi nga ne wano waali ayagala kutandika kumutumako Norway agenda mutumeko Switzerland. Kati nange ndi mukukuutira mwana beera mwana mulungi togeza n'ogira nnyoko oyo ekikolimo kijja kukukwata n'angamba sisobola kuba oyo yanzije magombe. Gwe lwaki olowooza nti ekyo ekizibu kyo Katonda tasobola kisolvinga? Kweyo programu waliwo omanyi programu yange mu nnaku 2 ebemaze by the way njagala beebaza nahitinze omutwalo gumu mu 13 Facebook page eno yahitinze gumu 3 naye abantu bonna abaaliko baali bangi. Mulimu omu Katonda gwe yateekako okulumizibwa kwoyo. Ate oyo yawulira lwe nayogera ku olubuto teyaseeseetuka. Waliwo yawulira ku olubuto ye n'aseeseetuka. Buli muntu Katonda akuteekera omuntu wo. Obeera gw'oyinza owulira ekigambo gwe ekikutte ekikulu suza nga teweebase nga nze saakiwulidde. Oyo ye Katonda naye nga ffenna twakiwulidde nga nze omutima tegwakitutte oli ye ne gukitwala ne gumulemya n'okwebaka. Nkugambye omukazi yazadde omwana mukulu. Bwe mubanga muyombesa Katonda mulekeemu ate temusaana na kumuyombesa. Lwalijja n'akubuuza ekibuuzo. Yabuuza Yobu soko mbulire embuyaga y'akazimu kiba kiki? Embuyaga ekola bweti kiba kikyolo soko kimbulire anti gwe w'amaanyi gwe mutukuvu soko mbulire. Ennyanja eyo bwe kiki ekigifuukuula olwomba ntegeeza ki? Empewo bwegira bweti mu bbanga akakati gwe mutukuvu soko bimbuulire. Ye ngamira ewaka etya? Nze nnyina okuyingira ensi eyo. Waliwo bangamba kakati mwana gwe anti munenze mbadde nasigaza gwe ne Lumbuye kati Lumbuye yagenda kati gwe oluvaawo bw'oti genda weekweke sijja kwekweka ate nja nakuyingira. Munnaye ate kati gwe Museveni takukwatako kuba gwe tusigaza sigenda kwekweka Museveni. Nga waliwo abagenze ne basipayinga mu gavumenti ye. Ate nze ntye kuki nga abasipayinze bamaze n'okuleeta ebirimba babiriddeko tubiriddeko. His Excellency Kyagulanyi agenda nga President wa Uganda okulayira gundi e Zambia. Bamuyisa agenda kulayira. President mwamulabye yayimba dda naye oluyimba nze nve mu eyo gavumenti naye mwe mulaba gye tulaga naye.
mwe kintu kimu twekwate Katonda ate tukole bye tulina okukola. Eggwanga lyaffe terijja kutwalibwa. Twenenyeze Mukama, tutye Mukama, twagale Mukama atuwe eggwanga lyaffe. Mukama bawo omukisa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebazizza olw'olunaku lw'olwaleero. Twogedde bingi naye Mukama tuwe ekisa tubigoberere. Isirayiri we yagwa iffe awo tuyitewo, ate we yatereeza era tugende nga bwe yagenda. We yagwa tugololewo. Mukama eno revolution egenda kutunyumira kuba ffe tulina Bayibuli, tulina reference. Olw'okuba Isirayiri ye yali esooka mu kintu byagirema, kati ffe ebyabwe bye baakola ebituufu bye twagala okukola, ebituufu bye twagala okukola nga tukozesa ekigambo kyo, ebyabalema iffe tubitereeze. Tujjukirira ddala nti wabajjira obunyonyi mu nnyanja, kati ekyokulya si kizibu kyaffe. Tujjukirira ddala nti emyaka 40 baalyanga tebafumbye. Ng'emmere ennungi ewunya akawoowo bwe baayagala ogikyusaamu, Bayibuli egamba n'obajjira obunyonyi mu nnyanja. Oli bw'aba awulira ng'ennyonta emuluma ng'amazzi agajja mu jjinja, ekyo Mukama kinneewuunyisa bwe nkijjukira. Omutima obwongo mpulira nga buntokota nti ne batambula ng'engoye zaabwe bakula zikula, tebayoza, tebawunya, tebanaaba, tebawunya, tebayoza, tebaddugala. Ebyo bwe mbijjukira Mukama. Nze Mukama wamma Bayibuli yagambye nti Kolebu ne batabani be bo bajja kuyingira. Mukama bwe mba sinze Kolebu ndi mutabani wa Kolebu, nteekwa okuyingira n'endya ku nsi eyo. Kati buli omu yamanyi ajje mu maaso ga kunnyonnyole. Mukama bwe mba Yoswa nteekwa okuyingira. Bwe mba siri Yoswa ndi Kolebu, bwe mba siri Kolebu ndi mutabani we. Bayibuli egambye Kolebu ne batabani be bo bajja kuyingira ensi bagirye, kubanga bakoze kye nabagamba. Awo Mukama nze wengwa, abalala be bamanyi. Nteekwa Mukama ng'ebirimba tumaze obbirya, tumaze obbira Basennyonyi abireese, tumaze obbira ba Mr. Pudeti abireese, tumaze obbira ba Madamu Ticha abireese. Mukono yenna yayaka reedi, Mukono yenna reedi, Masaka yenna reedi, Mpuuga waliwo. Mukama nze nnema okulya ku Uganda empya gye mbonaabonedde emyaka egyo gyonna. Nze Mukama nteekwa okuyingira ensi ensuubize mu linnya lya Yesu. Ensi ensuubize eri ku nsi, nabagamba tebakibalimbanga. Tukyali mu ssaala tusaba, njagamba nti Mukama tukimanyi bulungi nti ensi ensuubize si lyeggulu, egguluggulu n'ensi ensuubize, ensi nsuubize. Ensi ensuubize tuteekwa ogiyingiramu mu linnya lya Yesu. Ku nsi kuno ebyegguluggulu Bayibuli egamba ku nsi 10 ne mu ggulu 10 Katonda yabyawula. Waliwo abatulimba ensi ensuubize eri mu ggulu. No, ensi ensuubize eri ku nsi. Mukama nteekwa okuyingira mu nsi ensuubize. Ndi mutabani wa Kolebu. Bwe mba sinze Kolebu ndi mutabani wa Kolebu. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama abalwadde mbasabidde, abali mu bwetaavu mbasabidde, abali mu ngenda abatambula batuuse bulungi. Mukama waliwo bamembazi bange ku programu eno bali mu kuflyinga genda mu vacations e Uganda ne bweru wa Uganda. Mbasabidde mu linnya lya Yesu. Waliwo abagenze mu Dubai, everywhere bonna Mukama batuuse bulungi mu linnya lya Yesu. Bakuume, Mukama bawo omukisa. Mukama nsabidde abawuliriza n'abagobera programu eno bawo omukisa, n'abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe. Leka programu eno bakolemu omulimu omulungi, bakutye tebagezanga ne bakuvuma, kubanga baleme okubeera mu mirembe emibi. Bayibuli egambye omulembe omubi tegujja yingira. Wano tewali mulembe mubi ku programu yange. Tewali ajja kuwulira programu zange n'aba mu mulembe omubi, oyo ajja kuyingira mu nsi ensuubize. In the mighty name of Jesus. Webale Mukama sisinkana obwetaavu bwabwe, obunafu bwabwe, okwegomba kwabwe n'amaanyi gaabwe. Mukama oba strengthening, oba w'amaanyi, batambule bayitewe batandiise, bakwate ku mukono mu mbeera zonna. Mukama nga bwe wakwata Lutti ne famire ye, Bayibuli egamba n'obakwata ku mikono n'obaddusa n'obafulumya obuzibu bwe bwali, n'obagamba kati mugende ku lusozi. Basajja mmwe, bakazi mmwe, n'abaana bammwe, famire zammwe, bakoddomi bammwe, balamu bammwe, bajjajja mmwe,
bazadde bammwe Mukama abakwate ku mikono abafulumya embeera ze bayitamu. In the mighty name of Jesus. Amen. Ali ogamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo omutukuvu ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Amen. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa abanjagalire mbagala nnyo. As usual aba YouTube mugenda kungumiikiriza paka ennaku zino ezisigaddeko ku mwezi, maybe next month kuddamu nebikyuka nembaterayo video ng'obudde bukyali. Mbagala nnyo channel yange yeeyo Asimu Owire Bible and Politics. Ennamba yange eri +974 33 93 9639. Osobola okunkubirako ne tusabako fembi ne tunyumyako n'ebirala. Kikimbadde ng'okuga kyenerabidde. Okay, tikyalumbuye. Wano sisobodde kumusabira olw'obudde naye musabira buli lunaku. Tikyalumbuye sinza butamusabira, mweyongera okumusabira mu postinge, mu tweetinge, ku Facebook. Nkugambye ekifaananyi kya Kasogi ne tikyalumbuye kifumita ttaki mu mutima. Ekyo ekifaananyi buli w'okiraba tokirekaawo, kyongereyo, kipostinge, naddala batweetinga, mukiteeke everywhere. Gwe buli w'osanga oba mbaga oba kuziika oba lumbe oba birthday kiteekeko Kasogi ne tikyalumbuye kitambuze nga bw'osobola. Ttaki kigifumita mu mutima. Ne president wa Ttaki mu bigatte bisatu oba bw'oba ng'obisanze biwanuleyo obitambuze. Katonda omulungi ow'ekisa kubampeera omukisa mwenna. Olunaku lumu tukyalumu akati naye one day tujja kujja wano tucelebratinge okusumululwa kwa tikyalumbuye. Mukama ajja kumuyisaawo. Mbagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Mweraba. Nsigadde nze ASP Asimu Owire Bible and Politics. Mwebeereremu. Mwagale nnyo Mukama. Mweraba.